How are you? I'm fine. Are you really fine? Yes. Are you sure? Yes. What is your name? Nabyonga Victoria. Nabyonga Victoria. Mm. What happened? My father died. Your dad died. How does that make you feel? Badly. Very bad. Yes. Oh, so if there is anyone with a good heart watching you on TV, what would you want them to do for you? To look after us. To look after you. What is your biggest need right now? What is your biggest requirement? If I gave you a chance to choose between the requirement, there is food, there is school fees, there are clothes, there is going for tours. What is your biggest requirement right now? Your biggest need? To care for my mother. Oh, to care for your mother. What's your name again? To care for my mother. To care for your mom. What is your name again? Nabyonga Victoria. Nabyonga Victoria. How old are you? 11 years. Nabyonga Victoria here is one of the orphans, and she says it is very sad that she had to lose her father at this very young age. She's 11 years, and her biggest prayer is that she finds somebody that can take care of them, especially their mother. Yeah, that is a prayer that I believe comes direct to your ears. You're the good and kind-hearted, so let's make this possible. How are you? Fine. What is your name? Nakalan's Patience. Nakalan's Patience. How old are you? I am 8 years old. You're in 8. Which class are you? P3 class. P3 class. Yes. So, for somebody that is watching you, can you tell us what happened? My father died. Your father died. Yes. How old was your father? I don't know. But he was your friend. Your father was your friend, very good friend. Yeah? Yes. Oh. Do you know how to pray? Yes. What's your religion? I don't know. Yeah, are you a Muslim? Are you a Catholic? Are you an Anglican? A born again? You're just a Christian. Yes. Okay, so if for somebody that is watching you right now on TV, if they asked you for that one thing you want them to do for you, what would that be? If someone told you what would that be? What do you want them to do for you? To pay for my school fees. Pay for your school fees. So what is your dream when you grow up after school? What do you want to be? I want to be a teacher. Oh, you want to be a teacher. Your name? What is your name again? Nakalan's Patience. Nakalan's Patience and Victoria are the... You said Victoria? Yeah, Nakalan's Patience and Victoria bebamulekwa abasigadde mabega oluvannyuma lw'enjuga eyo ey'ekiteezi kasasiro bwe yabunduse n'agwira ennyumba ssaako n'abantu abadde ku mirimu gyabwe ng'omwo nno mwe mwagendedde ne taata eyabalese emabega. Essaawa zino bagamba nti kye baagala okusingira ddala kwe kulaba nga bafunayo omuntu abawa school fees abayambako ku by'ensoma, kubanga Nakalanzi ono Patience alina ekirooto ky'okubeera omusomesa ate ggwe? A doctor. Ono ayagala kubeera dokita. So maama alina omusomesa wano, alinawo ne dokita. Naye ffe tukkiriza nti kyetukwatako nga ba Brainspire Volunteers Africa kigguka, era nga mu kaseera kati nnyo tulikomawo wano tubagambe nti bannange tufunyeyo kino tugende ku ssomero tusasidde paka P7, tusasidde paka senior 4, paka senior 6. Tukkiriza mu mmwe abatulaba n'emirimu gye muzze mukola gyeraga lwatu. So gwe nawe natulaba, these two beautiful girls are the orphans left behind by a 40-year-old dad, the breadwinner that passed on Saturday. Yeah, leaving behind these two girls and a wife, now a widow. We believe that their futures can be made possible. This here is Victoria. Her dream is to be a doctor, and this here is Patience. Her dream is to be a teacher. You and I can make this possible through our kindness, empowerment, and generosity. This is Brainspire Volunteers Africa. My name is Big Champ Timo, and we are also partnering with the Big Champs Show to make this happen. Kale, ladies and gentlemen, Big Champ Timo once again. I am here on behalf of Brainspire Volunteers Africa. And when we got the news of this tragedy, twastukidemu with a few friends, and we put together whatever coins we had to make sure that we have something down here, so that when we come to say hello to these people,
we leave them with a bottle of water. This is the least we could afford, but we believe that with your support, with your help, with your passion, with your prayers, we can do more than just this one envelope. You understand? So let us launch this campaign of trying to, make sure these two girls have the future that they best deserve. You understand? So, Mama, ebbaasa eno kankweyo ebbaasa nga ndowooza ziri nnya, si nnene nnyo. Tufaayo ne bano kale senga naye ndowooza anaanywa ku mazzi oba yanamanya bw'anaazikozesa, naye nga ebbaasa eyo gye tusobodde si nnene nnyo katini nnyo nga gyenkomeza maama, katini nnyo naye nga babita bigwa tebiraze, naffe twazijjidde mu mbiro bwe zityo. So sanga mundi tugenda kufuna enamba yetu, tugenda kufuna emukwatako. We are going to take the details of this madam, of the biodata, and definitely we shall be making some follow-ups on the well-being, the livelihood of these two, little babies, her life, and also want to see if it is possible for us to start up some business for her. Alabire abana bano banji kufe tukwire kuba single mothers, and we know what the hustle is. So tugenda bikola, tulina okusoma, tulina otikkirwa, tulina okubujuliza obwo. Mwera kutambula naffe Big Champ Timo, mbagala nnyo mbere bulungi, mweraba. Nze Big Champ Timo era nga tuli ku Big Champs Show. Olunaku olwaliro tukoze ne bannaffe aba Brainspire Volunteers Africa, nga bano nno kibiina kitongole kyewaayo kuddukira bali mu bwetaavu, abakadde, bamulekwa. Ng'olwaliro bwe twawulidde enduulu eyakubiddwa bannaffe eno mu Kiteezi, abafuna enjuga ku lunaku olw'omukaaga ku ssaawa ng'emu n'ekitundu ez'okumakya, kasasiro bwe yayiika ku mayumba gaabwe natta abantu bangi nnyo. Nga olunaku olwaleero wenkoledde emboozi eno lunaku lwakubiri, naye nga emirambo egikunukkiriza mu 3 gye gyakazuulwa okuva mu mayumba kasasiro kwe yayiika. Kati nno ffe aba Big Champs Show saako ne Brainspire Volunteers Africa tubitaddemu engato tujje tubuze ku bantu bano, tulabe tutandikirawa bwe tuba kujja na buyambi. Naye tubaye tunyumyako n'omu ku batuuze, omukadde wali Naalongo, ngono naye omutima gumusula ku mutwe ng'eyabulira ku olugambo, ng'agambye essaawa yonna agenda kusengulwa. Alina ensonga ze, naye mu bigambo by'ayogedde akonye ku mukwano gwe gwagamba nti yafiira mu mbeera eyo. Kintu kya nnaku nnyo omuntu okuva ku makya ewaka n'agenda oba anoonye ssente, wabeeko ne kyakola nga talwadde, wabula n'ofuna amawulire nti ono nno kati zembuyaga zikaza engoye. Wano wendi wentudde ndiwo n'omukyala agambibwa okuba nga ye mukyala w'omwami oyo ayogerwako eyamizibwa omukka omusu ku lunaku olw'omukaaga n'abaana b'ensuubira nti babe. Tugenda kugera ku mboozi eno, naye nga tutongera okunyumya ku mboozi eno, gwe yatulaba njagala yofumitirize singa obadde mu ngatto z'omukyalo ono oba engatto z'abatuuze b'Ekiteezi, kiki kye wandyagadde kikolebwe naawe eyo kyennyini ky'oba okolera abantu bano. Maama, nga kitalo nnyo nnyabo. Amanyako gwani? Nze Nalubega Lawuya. Nalubega Lawuya. Amawulire ogafuna ddi era ssaawa mekera nagakutuusaako? Waliwo omuvubuka eyalinga amuwerekako nga bamuyita Eric, nga ye mukwano gwamuwerekerako era nga yamuyambako okusitula omuddo. Kati bwe yajja, nze nali ndi mu Bayibuli ndi mu kusoma nga ninga agamba nti Katonda wange mukwatire Yesaalo olabe waliwo ndoze kigenda okubeerawo. Kati n'agamba omwana mugamba maama wo nti taata Viki egundi agudde mu kinnya. Awo we natandikira n'efeetinga nga sikyategeera, ne baŋŋamba afudde, ne bantwala mu ddwaliro. Nagenda okuba ne banteekako amacupa, okwekudde ne baŋŋamba ddayo eka obeere ne mukwano gwo. Nasanga bamututte mu ddwaliro okumuteeka okumulongoosa. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mubadde mubeerawo mutya? Tata Viki ng'akyali mulamu, ani abadde agabirira? Mubadde muwangala mutya mu mbeera zammwe eza bulijjo? Tubadde atetenkanya oluusi bw'abadde ayina ente nga tufunamu esente z'amata ne tutundayo amata ne tufuna ak'okulya. Oluusi bw'aba tebannabamuwa omwezi ogw'amata, kati nga nange ngenda nga njoza ku ngoye z'abantu, bwe ndeeta nga tugattako, bw'aba talina nga ngamba leero munnange siina tetenkanya, nga ntetenkanya nga tubeerawo. So gwe omulimu gw'obadde kwoza ngoye z'abantu kufunamu 100?
okugatta ku z'omwami z'aleeta. Bw'aba talina nga nze mugamba tujja kufumba tujja kulya. Omwami essaawa zino ng'agenze akulekedde mugugu ki gwenkanawo obuzito? Omugugu gwandekedde gw'amaanyi kubanga abaana bali mu bibiina bito, kubanga omu ali mu P7 kubanga mu P5 omulala ali mu P3. Kimu kyakubiri byakwambala, kulwala, kunoonya kyakulya, byonna kale abindekedde sina kyakola. Kusoma kubanga ne fiizi z'abadde tannaba nazimalayo. Ko okuzimba mubadde mwazimba? Tubadde tuyina ennyumba eri gye tusulamu emmanga. Kaseera kakusoomozebwa. Abaana bategedde kyatuuseewo bwe bakitegeera bwe kibagamba bakitegeera? Bakitegedde kubanga era babadde bava kusomera ne baŋŋamba ddaddi aliwa, ne bagamba mwambuke eri engulu wa ssenga wammwe ddaddi wammwe gy'ali, era ne bamusangayo. Kati bwe banadda kusomera onneewoonya kati bagenda kumbuuza ddaddi aliwa nga nange siina. Era bwe banaaba bakitegedde simanyi oba banaddamu kimbuuza. Mu mbeera efaanaganako bwe tukuba tugeddeko ne neighbour we n'atutegeeza nti nno bo bali ku bunkenke essaawa yonna bayinza kusengulwa. Obunkenke bwe baliko namwe muliko eno? Era bwe kiri kubanga era bwe tukisuubira kiyinza otuuka. Nategeezeddwako nti maama Nabbanja yabaddeko eno ennaku ziyise lwali lwajjo. Waliwo obubaka bwonna bwe yalese obusuubizi obuzzaamu essuubi okuyambako gwe nga gwe namwandu eyakanafuka namwandu okuzzaamu essuubi n'ogamba oba kale banankwatirako? Nze obubaka bwe bampadde kubanga natuuseyo ne bampisaawo wiisa ne naŋŋamba genda bakujjanjaba olabika amazzi toyina mu mubiri, nampaayo $200. Maama Nabbanja akwaddeyo $200? Namutwaliro ne banteekako amazzi. Sente ze yakwadde zaaki? Gabadde mabugo oba za bujjanjabi? Bujjanjabi. Ngambye ngende mu ddwaliro mu bujjanjabi, n'agamba bagenda kuleetayo obuyambi obunaatuyambako era tubeerewo, naye kati nze sisobola kusula bweru n'abaana kubanga bagambye wali tetubaawo, nze sisobola kubeera eyo. Embeera eno yatuuseewo waliwo ow'okunenya yenna oba Katonda yeyageze? Katonda era alabika yeyageze kubanga omwami wange abadde ng'ali awo era nga simutegeera. Ng'era omubuuza nga ŋŋamba totya nze wendi, totya wendi, nga bw'atyo bw'aŋŋamba. Ne mugamba nze embeera yenna eraliikiriza kati w'oli. Ne mugamba omuntu ayoyo ennyama nze antiisa. N'agamba ggwe totya nze wendi ndi kyuma. Nze n'agamba tujja kuwangaala ng'anfudu. Ne mugamba tata Viki olimba. Embeera ye kati ennaku zino sigitegeera guno omwezi gwe tutandise. So kiba kitegeeza obadde nga oyina obubonero bw'olabanga omuganda bw'ayinza okuyita ekyebikiro? Mbadde mbulaba nga ndaba abantu, nga ndaba omuntu gwe basitudde ng'alinga omugole nga bamutwalira nga kale mu kitebe. Mu kirooto? Era nenkimugamba n'agamba ebyo tubisabire birabika tebijja kubaawo. N'agamba tulina kwekwasa Mukama Katonda kubanga ye yatuleeta kati yamanyi kyazzaako. Essaawa zino kutya ki kw'osinga okuba nakwo okunene? Okutya kwe nnina kubanga mukama wange abadde ajja nampita maama w'abaana, njagala caayi mwama w'abaana, nkomyewo kati tukole tutya, n'omugamba emmere eyidde ngenda kujjula ndi, n'agamba kale yanguwa kamala okunaaba. Ekirala kyentiisa kale ngenda bingi siyinza kugamba kubanga tubadde tuteesa bingi byandekedde ku mutima, era bwe mbirowooza oluusi ne bindeeta amaziga kubanga mbadde simusuubira nti agenda kufa. Kati kitalo nnyo, kitalo ddala. Kaakati wetwogerera essaawa zino wafunyeeyo ku bantu abeetema n'agamba nze nja kuyamba ku baana, nze nja kukwata ku kino, wafunyeeyo ku ssuubi bwe lityo mu bantu bonna? Kale ku ssomero gye babadde basomera Director waabwe yabadde abagambye ajja bawera paka P7 kyetemye kyokka, naawe nga bw'obimanyi ayinza okutuuka ne yeefuula gye bujja. Kati
kati omuntu akulaba essaawa zino eyandyagadde okubaako n'obuyambi bwakutuusaako kiki kyoyinza omugamba nti wano wensinga okuketaga obuyambi essaawa zino? Kukale kunterawo ng'emizigo obuzigo kubanga waliwo wenyinza okuzimba obuzigo n'okunterawo kale akantu kenyinza okutentenkanyizaamu abaana obumu bwe basobola okubeera nga mbayambamu. Gwe mulimu ki gwokasa gwosobola okukola oguteetaga capital nene nnyo naye ogamba kano bwebanterawo ekintu wekinesobola okutenkanya nembaako nekyenkola? Kale nali era ntunda manda kubanga go ge gatabonda tegasala bekiri. Ki ekyabaawo gwe okulekerawo otunda amanda? Kale waliwo obuzibuzibu kale nga sente kale zeegizemu. Waliwo obulwadde obwe yafunako emabegakaawo nga nze maama nga nze taata ewaka ng'agudde ku ndiri kati awo sente ne zinzigwako. Naye ng'olina okukkiriza nti singa omuntu ava eri n'agamba kati tukozewo akabanda k'amanda kaakaano tukwadde ensawo ezitandikibwa, ensawo zibeera nga meka ezitandika? Ziyinza okuba ng'ensawo 5. Ensawo yammeka essaawa zino? Ensawo erabika eri ku mitwalo 10. So gye mitwalo 5. So gwe olina obuvumu n'okukkiriza nti singa omuntu ava eri n'agamba nze capital ngikuwadde osobola otetenkanya abaana ne baweerera n'ogenda mugazi ya bizinensi mpola mpola? Ndisobola kubanga era naye abaddewo nga bw'aba talina nga nsobola ewaka okutetenkanya naye bw'afuna nga naye atetenkanya. Balange abatulaba ku Big Champs Show, ndi wano n'omukyala ng'ono nno baze yamufuddeko mu njege yabaddewo wano ekiteezi. Kyokka ekisinga okwewuunyisa agamba nti alina obubonero bwazzenga alaba Abaganda kye bayita ekyebikiro ne bumweraliikiriza n'agamba nti tata w'abaana nti kino nga nkiraba nga ki tata n'agaaguma ng'abasajja babeera naye sitaani ndowooza yamaze n'akola effujjo lye nga bulijjo. Omukyalo n'agamba nti omwami yabadde omugabirizi w'omu maka nga buli kimu akijuliza ye lwe bafunye omukisa naweza ku ngoye ku kyalo ng'afuna ku kyokulya naye essaawa zino omwami kaavuddewo tamanyi kikiddako kyokka agamba omulimu gwe yali akola nga bino byonna tenakubaawo era atunda manda era natutegeeza nti ye bwafunayo omuntu n'amuwa akabanda k'amanda n'ensawo ezitandikirwako nga 5 kuba ensawo agambe ya mitwalo nga 10 mitwalo nga 5 asobola okuyiiya n'atetenkanya n'ajjamu school fees w'abaana n'ajjamu engoye z'abaana ate n'afunamu ne obuyambi butinitini oba n'ogaziya business. So yembeera eri awo. Mama, nsobola okubuuza ku bato bano. How are you? I'm fine. Are you really fine? Yes. Are you sure? Yes. What is your name? Nabyonga Victoria. Nabyonga Victoria. What happened? My father died. Your dad died. How does that make you feel? Badly. Very bad. Yes. Oh, so if there is anyone with a good heart watching you on TV, what would you want them to do for you? To look after us. To look after you. What is your biggest need right now? What is your biggest requirement? If I gave you a chance to choose between the requirements, there is food, there is school fees, there are clothes, there is going for tours. What is your biggest requirement right now? Your biggest need? To care for my mother. Oh, to care for your mother. What's your name again? To care for my mother. To care for your mom. What is your name again? Nabyonga Victoria. Nabyonga Victoria. How old are you? 11 years. Nabyonga Victoria here is one of the orphans, and she says it is very sad that she had to lose her father at this very young age. She's 11 years, and her biggest prayer is that she finds somebody that can take care of them, especially their mother. Yeah, that is a prayer that I believe comes direct to your ears. You're the good and kind-hearted, so let's make this possible. How are you? Fine. What is your name? Nakalan's Patience. Nakalan's Patience. How old are you? I am 8 years old. You're in 8. Which class are you? P3 class. P3 class. Yes. So, for somebody that is watching you, can you tell us what happened? My father died. Your father died. Yes. How old was your father? I don't know. But he was your friend. Your father was your friend, very good friend. Yeah? Yes. Oh. Do you know how to pray? Yes. What's your religion?
I don't know. Yeah, are you a Muslim? Are you a Catholic? Are you an Anglican? A born again? You're just a Christian. Yes. Okay, so if for somebody that is watching you right now on TV, if they asked you for that one thing you want them to do for you, what would that be? If someone told you tukuwe ki tukolere ki, what would that be? What do you want them to do for you? To pay for my school fees. Pay for your school fees. So what is your dream when you grow up after school? What do you want to be? I want to be a teacher. Oh, you want to be a teacher. Your name, what is your name again? Nakalan's Patience. Nakalan's Patience and Victoria are the, you said Victoria? Yeah, Nakalan's Patience and Victoria beba mulekwa abasigadde mabega oluvannyuma lw'enjuga eyo ey'ekiteezi kasasiro bwe yabunduse n'agwira ennyumba ssaako n'abantu abadde ku mirimu gyabwe ng'omwo nno mwe mwagendere ne taata eyabalese emabega. Essaawa zino bagamba nti kye baagala okusingira ddala kwe kulaba nga bafunayo omuntu abawa school fees abayambako ku byensoma, kubanga Nakalanzi ono Patience alina ekirooto ky'okubeera omusomesa ate gwe A doctor. ono ayagala kubeera dokita. So maama alina omusomesa wano alinawo ne dokita. Naffe tukkiriza nti kyetukwatako nga ba Brain Spire Volunteers Africa kigguka, era nga mu kaseera kati nnyo tulikomawo wano tubagambe nti bannange tufunyeyo kino tugende ku ssomero tusasidde paka P7 tusasidde paka senior 4 paka senior 6 tukkiriza mu mmwe abatulaba n'emirimu gye muzze mukola gyeraga lwatu. So gwe nawe natulaba, these two beautiful girls are the orphans left behind by a 40-year-old dad, the breadwinner that passed on Saturday. Yeah, leaving behind these two girls and a wife, now a widow. We believe that their futures can be made possible. This here is Victoria. Her dream is to be a doctor, and this here is Patience. Her dream is to be a teacher. You and I can make this possible through our kindness, empowerment, and generosity. This is Brain Spire Volunteers Africa. My name is Big Champ Timo, and we are also partnering with the Big Champs Show to make this happen. Ntegezeddwako nti wano nno waliwo ne mwannyina w'omugenzi, naye tugenda mubuuzako mu kumaliriza, naye nga tunnatuukayo maama, bigambo ki byolina ebisembayo eri abantu bannansi banna bafunye abali mu mbeera efaanaganako ng'eyiyo, bafiiriddwako abantu baabwe, bafiiriddwako ebyabwe, bigambo ki byolina ebisembayo eri bo? Nange ebisembayo era tulina kuguma kubikwasa Mukama Katonda, kubanga era yeyabireese era yeyatuleeta era yeyasazeewo okukola ekyo. Tewali kirala kye tulina kuzzaako, tulina kusaba busabi Mukama atuyambe okuguma, okubeerawo nga buli omu akumaakuma munne, atayina n'ogenda n'omubuuzaako naye najja n'akubuuzaako n'abeera nga akugumya. Amiina. Maama agambye nti buli omu ali mu mbeera efaanaganako bweti agumye munne era twongere okuguma. Maama, nga kitalo ekyatuuseewo? Kitalo nnyo. Omugenzi mubalina kulagana ki? Kulagana ebadde nnyingi, kubanga tubadde tubeera wamu, abadde n'ebisolo byebyo ng'akeera wano ku makya, tubadde ne bamulekwa baffe baabo abalala bali awo babiri nga we tukuzizza kale abaana baffe, naye nze kino sinawe nkyogera, naye okugyako oyo Mukama ali waggulu yaba atugumya yekka. Kitalo ddala. Kati gwe nga ssenga w'abaana nti brother avudde mu kifaananyi taliiwo, kutya ki kw'osinga okuba nako? Okutya kwe tulina nga naye ate era tukkiriza Mukama eyateeseteese enteekateeka eyo, baana baffe abo twagala abaana baffe abo okusoma okuba obulungi, kubanga obulamu bwabwe bwonna abadde taata waabwe. Era ekyo kyokka kye tusaba Mukama, abaana baffe bakulire mu mbeera ennungi, baleme buteekubagiza nti taata taliiwo. Kibi nnyo. Oyo nno mwannyina w'omugenzi ng'agamba nti essaawa zino essaala ye nga ssenga w'abaana eri emu, nti abaana be taata bamulekedde, mwannyina bamulekedde, bakulire mu mbeera ennungi nga tebeekubagiza, ate bafune ne beetagisa omwana alina bye yeetaaga okusoma ssaako n'okuwangaala. Mama, ku muntu akulaba essaawa zino kusaba kikubanga ebifaananyi bino tubikwata tugenda biraga bannaffe, waliwo bali emitala mayanja, bamuzira kisa, mulimu n'abazungu. Kukoowola ki, mulanga ki gw'okubira akulaba essaawa zino?
Omulanga gwe tukuwa bannange otuyamba mba musobola otuweerera ku baana baffe kyokka kye tusaba abaana baffe basome kusoma nga naye tumanyi wadde nze kyenkaabira kubanga naye kyabadde alwanirira kibadde kisanyulye ku bulamu bwe baana be kusoma. Kitalo nnyo kitalo ddala nze Big Champ Timo ne Big Champs Show nga tulinda banaffe aba Brainspire Volunteers Africa nga bwe nabadde bategeeza ntuli kiteezi so tubadde makaga omwami mpoza badde erinnya lye tubadde mu maka g'omukulu Sam Kajubi kati omugenzi ng'onono y'omu ku abo abafiiridde mu njege yatuseewo wano ekiteezi kasasiro bwe yayiise natta abantu mbategeezeza nti ffe tugenda okukwata ebifaananyi bino ng'abantu emirambo egyakazuulibwa gireyo mu 30 ate nga kikkirizibwa nalongoola tugambye nti yakkiriza nti abasoba ne mu 5 bakyaliyo wansi so kintu kya nnaku nnyo ffe bino bye tukola bwabawo embeera bweti tujja ntubalaga ekiri ku ground ne tubasaba ate tukwatire wamu okulaba nga tugatta itafaali ku bulamu bw'abantu bano nyongera bajjukiza nti weekend ejja tuli awo Wakiso tulina abakadde b'Wakisaawo abakadde abo twabalagako ebiseera about a few months ago nga nabe embeera yaabwe si nnungi nnyo naye tugenda kuddayo ku lw'obusobozi bwamwe n'obuyambi bwammwe ate tulabe nga tubateekako ka smile ku matama kati nno bwe tuva ku projekiti eyo ate n'eno eya omugenzi Kajubisako ne famire ye tugitukize tulabe nga tubayambako ku kamera ambaddeko ne mwana mulenzi Ande ate nga mu background nayo omwana mulenzi Mr. Mosako ne Katsi tutambudde fena okujja wano ebyokwenda bingi nnyo buli woyi tolagayo idea olina okwenyonyolako olina okweyogerako kubanga ate oluusi naffe bannamawulire kamera tuyisonga wezitana kusongebwa ne tulaga ekifaananyi kitali kituufu ntegeezeddwako nti Mama Nabbanja Prime Minister oba Ssaaba Minisita w'eggwanga lino yabaddeko wano olunaku olw'eggulo era nawa namwandu emitwalo 2 gimuyambeko ku bujjanjabi kubanga ye byafunye amawulire ate yalwadde bulwazi so n'olw'ensonga eyo Mama Nabbanja mu kapasite eyo tukweyanza naye era nga tukyasuubira nti mukyajja mu bungi nalonga twegeezeza nti kasasiro oyo liziyayo okumuyiwaawo yalina okumalawo emyaka 2 gyokka naye babadde mu mwaka gwa 2009 nga yajjula dda so ne gavumenti partly nayo esobola okuba nga tugikiikira ensingo naye nga ebyo nebisingawo tugenda kuba tubatuusaako temuvaawo wabula nga sinaba kuwasiibula maama ffe bwe twafunye amawulire gano tulina ekitongole kyaffe si kyamaanyi nnyo naye kirimu bavubuka bato bavubuka balinga nga ndoza 5 tulinga 5 tugaba bannaye alinayo omutwalo aguleete alinayo ebbiri azireeta alinayo 10 aluleete tuleme genda ngalonsa so ntufunayo amabaasa si mangi nnyo era tegazitowa nnyo gayinza okuba nga ebbaasa emu egula kicupa kino kimu eky'amazzi naye bagamba kasukaali aba nalyo taba mutima ompa ku mabaasa ago abaddewo ne baddota be nga abaagala nnyo ng'era ngamba baddota bange ng'abaagala kyembadde neerabidde ng'abaagala enjogera 2 baddota bange naye nga si abazaala biologically baana ba muganda we baba baana be era nga bwagamba badde abaagala awo weebali baddota bange nsobola kulya nga kye bansaba oba nina kitono nino kibawaako tukigabanire wamu. Kale, ladies and gentlemen, Big Champ Timo once again. I am here on behalf of Brainspire Volunteers Africa. The ID that you see here, the reflector, the press jacket that you see here. And when we got the news of this tragedy, to us took it demo with a few friends, and we put together whatever coins we had to make sure that we have something down here, so that when we come to say hello to these people, we leave them with a bottle of water. This is the least we could afford, but we believe that with your support, with your help, with your passion, with your prayers, we can do more than just this one envelope. You understand? So let us launch this campaign of trying to make sure these two girls have the future that they best deserve. You understand? So mama, ebbaasa eno kankweyo ebbaasa nga ndowooza ziri nnya si nnene nnyo. Tufaayo ne bano kale
senga naye ndowooza ananywa ku mazzi oba yanamanya bwanazikozesa naye nga ebaasa eyo gye tusobodde si nnene nnyo katini nnyo nga gyenkomeza maama katini nnyo naye nga babita bigwa tebiraze naffe twazijidde mu mbiro bwe zityo so osanga omundi tugenda kufuna enamba ye tugenda kufuna emukwatako we are going to take the details of this madam of the biodata and definitely we shall be making some follow-ups on the well-being, the livelihood of these two little babies, her life, and also want to see if it is possible for us to start up some business for her alabire abaana bano banji kufe tukwire kuba single mothers and we know what the hustle is so tugenda bikola tulina okusoma tulina otikkirwa tulina okuba obujulizi obwo mwebale kutambula naffe Big Champ Timo mbagala nnyo mbere bulungi mweraba